okusaba k'okunyenya amatabi ku lutikko e Namirembe kukulembeddwamu ddiini wa lutikko Ssaalongo Jonathan Kisawuzi. Okusinziira ku byawandiikibwa luno lwe lunaku Yesu lwe yayingirira mu Yerusaalemi oluvannyuma lw'okumalako okusiba ennaku 40. Kisawuzi asinzidde wano ne yeekokkola olw'abakulisitaayo abeerimbika mu ddiini naye nga kigumaaza kyennyini ng'ente esula ku kyoto. Ono agamba nti bano batuuse n'okubba abantu mu linnya lya Yesu. Nagamba nti singa obungi bw'abantu abettanira okulabaga bwe bukulisitaayo bwennyini singa Uganda etereka butunulira abantu nga ogenda okulaba kati kulisitaayo kiri mu Kampala ogula ne woise kiki all in the name of the mission of mwana mmoja akubwa kulinya lya Yesu Kristo mukama olina akufera naye nga akufera mulinya ki. Kisawuzi alabudde abakulisitaayo ku ddiini ezimeruka ng'obutiko buli lukya zaagamba nti ezimu teriziri ku nnono ya Katonda nga beenoonyeza byabwe. Amubuuza walokoka nala nizitonza jisa njogera mu nnimi walokoka okwogera mu nnimi kirala n'okulokoka kiki namugamba walokoka namugamiza kwona nakwona nasatuka kuna Katonda n'agimba kwesaba Katonda ayanukula nayagala ennyumba n'akambangalo namugamba walokoka muna masikani watufundiza. Obubaka bwa Kisawuzi bwonna abadde abwesigamya ku Yesu gw'agamba nti baali tebamumanyi bulungi nga basobola n'okumukola bye baamukola ebyaliwo. Akulira okubuulira enjiri mu bulabizi w'e Namirembe Reverend Samuel Muwonge akunze abakulisitaayo okukozesa olunaku luno beekuba emitima n'okuluubirira ekigendererwa kya Yesu. Ng'ate ekigendererwa kya Yesu kyali kya kununula bulamu bwabwe na kubalokola. Kati abantu bangi abajja mu makanisa abawuuba ensansa abagenda mu ekereziya naye ne bava mu chaci ne bamalira mu mwenge ne bava mu chaci ne bagenda mabaala ng'ekigendererwa kya Mukama waffe Yesu tebakituukirizaako. Twagala kukwategeeza nti Yesu yajja kulokola bayina bibi era abamukkiriza babeera balokole. Ono asabye bannayuganda bonna okufaayo ennyo okulwanyisa ebikolwa eby'ekko ebyalumba eggwanga. Abakulisitaayo bangi abantu bakatonda bangi abali mu fe ebyenjawulo Katonda nga ayagala okubakozesa okuleeta omusana naddala kati nga tulumbiddwa ebisiyaga n'obugwagwa n'okusamira. Katonda anoonya okukozesa ekirabo kyo sikiru yo ekifo kyo okusobola okulaba nga tugoba enzikiza mu Parliament, mu State House, e Bulange, mu makanisa n'okuba okulaba nga omusana gwa Yesu Kristo eyajja okulokola gulabisibwa. Omukubiriza w'Olukiiko lwa Buganda oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule akubiriza bannayuganda okujaguza olunaku luno n'ezijja mu maaso naye nga bajjukira nti endwadde ezitali zimu zikyaliwo. Mwekuume obulamu kubanga endwadde gye ziri nyingi nnyo. COVID taggwangawo yakendeeza maanyi naye nga mwali mumanyi buno obulwadde mambaga yazze ate ayagala okufaananako ne Ebola. Kugamba okulwadde obwo bulina engeri gye bufaanana ne weebwe.